kiba kyakwebuzaabuza President Museveni bw'asindika abantu okukola ebikolobero ate ne yeefuula abivumirira. Ye President omu eyasindika aba SFC be abakuba amasasi ne batta Jesine Kawuma nanga baali bagenderedde okunzita. Era ali ku record ng'abatendereza olw'okunkuba n'okuza egyo emisango gyonna. Ekyo bwali bumenyi bw'amateeka yavaayo okuvumirira. Abapoliisi bwe baamenya endabirwamu emmotoka yaffe kubanga ebifaananyi ebyo byagenda ku mawulire mangi mu Uganda ne Bunaayira, y'ensonga lwaki yazivuddeyo asiba abantu ekiwani kyakivumirira era nayefuula agenda okukwata amateeka. Nekinajjukirwa nti abapoliisi baadde bamenya amateeka emirundi mingi nnyo nga tebalina kyebakolebwako. Ku lunaku lwe lumu muyimbi munnange Nubian Li mwamulabye engeri gye yakwatibwa mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka ne bamufuuyira kamulali maaso teyavumiriddwa. Tulina omukyala akyalinako ndiri kati bamuyita Nalongo, omukyala w'olubuto olw'emyezi 8 eyakubwa mu ngeri y'obutujju abapoliisi naye kubanga ku bonna tebuli Bobi Wine ensonga lwaki tanakyogerako. So President Museveni aleme kubuzaabuza bantu bw'aba agoberera amateeka abamenyi b'amateeka abo abagamenyera mu uniform ya polisi eggwanga abeeyo alagire babakwate, n'aba basirikale abatulugunya abantu alagire babakwate kuba ye President w'eggwanga. Ebigambo bye tebikyatugasa kati twagala bikolwa kubanga nafuna amagezi agategeera. About the plan, somebody asked what's the plan on ending the cases against you. The only way we can end these trumped up cases, the only way we can end this injustice is by ending the Museveni dictatorship. Bambuziza tusobola tutya okukomya emisango gino egitalina mutwe na magulu gye batukulako? Engeri yokka gye tusobola okukomya emisango gino, engeri yokka gye tusobola okukomya ekitongole ekiramuzi n'ebitongole byonna byonna okukozesebwa mwami Museveni okunyigiriza eddembe lyaffe n'okumenya amateeka, engeri yokka gye tusobola okubisaako ekkomo kwe kusa ekkomo ku bukulembeze oba ku bufuzi bwa President Museveni obuwanula n'obuswaza eggwanga, y'engeri yokka yokka tulina kwebereramu. Museveni n'agenda ne tufuna emirembe. Mwebale nnyo, mwebale nnyo. Okay, I think it is hypocritical for President Museveni to pretentiously condemn the criminals and the criminal character displayed by the police while they broke into our car. President Museveni orders people to do things and then later wants to come off as my magnanimous person to condemn them. It was the same president that sent people to brutally arrest and maybe assassinate me in Arua. Jesine Kawuma was killed by people that President Museveni knows. He has never condemned it, and indeed none of them has ever been arrested. Now that the brutal arrest and breaking into our car made world news, that's why President Museveni is coming out to condemn it. But I must mention that my fellow artist Nubian Li, Don Sheriff and other people were brutally arrested by the police in the same manner on camera. One Nalongo is still in hospital, an 8-month pregnant woman that was brutalized by the police. So for him to always be sending people to commit crimes and then later only mention, verbally condemn them, but we all know that nothing has been done to them. So we think it's double standard. We think he is continuing to behave like the hypocrite he is. Mu Luganda,